Yesu ke banafe aba Bumala Studios bakutuusaako otandika butandisi, tugenda maaso ate nete era tulina kulikana enyumiriza obunyumirizi bwa Bumala Firimu bakutuusizaako entandikwa firimu egenda maaso eno yetwaga tube nga tugikutuusaako mu bulambalamba, era nga bagamba ni Kalema Muhammadi yenanyini firimu, ate nga Kalema Muhammadi tugenda mulaba nga akuzanyira y'omu ku bazanyi baayo Tosubwa Musisi Lawrence. Tutandika butandisi egenda maaso. Kyambadde Frank nga naye akomawo, tukyali ku ntandikwa ya firimu egenda maaso. Batugamba ni Kamuli Akiki, ensobi mu bufumbo, ye firimu gye tugenda okuba nga tulaba. Twagala tube nga tumanya ku mulundi guno nsobi ki eyakolebwa, era nga mu kaseera kano nga tutandika waliwo omwana ow'obulenzi ayitiddwa maama we, naye nga mu kugezaako muyita alina kyeyali ayagala omunnyonnyola, so nga maama ali ku ndiri awulira ayebye. Naye mpulira amaanyi. Kale nno nga bw'omanyi olina wootuuka n'oba nga oba mulwadde, naye essuubi libaawo. Muntu olwala n'ogaania, essuubi likyaliwo, naye waliwo obulwadde obukuluma n'owulira nga n'essuubi ate kyalina. Nsaba Na mwana wange, olabirire. Munnange, mbadde njagala nnyo olabirire baganda bo. Ngenda. Naye mpulira obulamu bumpeddeko. Mukyala. Eh, maama, nga ndaba wooli munnange, ekigambo ekyo nga kinene kyoyagala okukola. Mugezezaako ekisobola. N'agamba, munzijanjabe, mwebale, siyinza butasiima, mufubye ne mutoba kyonna kye musobodde, Sirina. naye mpulira Mama. omukka omuntu oyinza okulira azitoowereddwa amawuggwe, era ng'ebigambo bimuva mu kiwate emmanga. Kale nno ng'obulamu wulira tewali. Gwe mwana mukulu wano. N'agamba nti mu baana be nnina ye gwe mwana omukulu. Kyama. Naye waliwo ekyama kye nali natereka. Ebbanga. Ekyama kino ndabye nga sisaanidde kuleka ninfa nakyo, kubanga kiyinza okuleetawo emberebezi. James. Ekyama. Ye maama. Si. Muganda wo, muganda nga abadde ki? Maama. Ogenda okuyita maama. Maama. Maama abadde ayogera muganda woono, ate muganda wange kiki? Muganda wange. Abe. Maama, sooka oli genda okuyita ayita maama. Be. Ani ali ebwe? Maama, abazadde abasinga omanyi okulama kuno, abamu balowooza bw'olaama oba owedde, naye oba okulama omuntu oba osaana n'olaama nga tewali wadde ekimba ekikuluma. Kale nno nga wayita ebbanga, naye ebbanga ligenda okuba nga liyita, aye tulengera ala omukyala mu ngeri y'okuba nti abadde agalamiddemu, kwandibadde eggandaalo kwebaka kwa bulijjo, naye n'okuloota kirala. Mu tulo mubaamu ebirooto ebizuukusa omuloosi ng'alina akamwenyumwenyu, ne wabaawo n'ekirooto ekijja omuloosi mu birooto ng'agugumuse. Ekirooto kyaloota omuntu omukulu okufuuka akawaali. Kibadde kirooto aloota oli nange, naye ng'omukyala gwaloota ye mukyala yenyini gwe twalengera mu kutandika ng'alaamira mutabani we, wabula alina ekyama kyali agala okumubikkulira, naye olumbe ne lumusena. Kati ate ono gwafuna mu birooto. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso, twagala kuba ntulaba nsobi ki eyajja mu bufumbo. Kale nno oluvannyuma mukyalo ono ng'azuukuse, ng'omukazi yenna obuvunaanyizibwa okutegeka ewaka, okuyonja abaana n'okwaniriza abagenyi wamu n'okufumbira omwami gye gimu ku mirimu egyo kwe tulabira omukyala nti mufumbi. Kale ne tuba tuli awo, omwami akomawo, omwana ow'obuwala gwe balina yamutikkula akaveera. Mwami wakulikeyo kitaawo, kitaawo akulikireyo ddala. Ogenda okweregereza omwami nazze yeetisse, naye buli ekiri mu kaveera baabaze kibale obutungulu ne mukene w'olubatu n'ennyaanya ebbiri bivaamu nvaaki mazima. Oleeteyo ku mazzi. N'agamba, "Saagala, saagala." Kaakati omukyalo ono yeekambuwaza nnyo era obusungu bwamukwata. Abazadde abagezi, walaba nga ayagala kuyombesa mwami, omwana ng'amutuma emugga. Kati omwana yamutuma emugga asobole okulabika nayombesa omwami ono bulungi. Nenkugamba. Ng'amugamba, "Kiki kyogezezaako okulabika ni otukola ekyo?" Oyo omwana. Kati ng'amugamba nti ebbanga lyonna lyonna ly'obadde wano otuliisa mukene, owulidde abantu batwogera ku kyalo tulinga abalwadde, kumba enva ezitakyuka. Ntwale mu ki. N'agamba, "Ate kyendabye, musajja gwe olabika ebizibu byonna byonna biva ku ggwe, kubanga okuva lwe nazaala omwana ono wagaana okulabika ni okola ki, otutwala ewamwe gye bakuzaala." Omukyala abireese. Kubanga omwami yamugamba nti kirabika omukazi ono yaliko ekizibu. Ekizibu ekiri ku mukazi ono kwe kubanga alabika talina mukisa. Abakazi abasinga bateereddwa mu maka baba n'emikisa era babbaaba bwe baba bakola. Naye owasa omukazi n'obanga ayingidde ekkomera nga buli lunaku osuulirira kawunga nga musibe, ekintu ekyo kirabika kiva ku mukyala. Kumbe omukyala agamba ekyobutamwanjula mu kika kyewaabwe nakyo kirala, anti bazaala omwana. Kuba abaana bano bwe babazaala babatwala mu bika okubatuuma amannya wamu n'okubawa engozi, abaana ne babatuuza. Ky'oba olaba abaana mu nsi baba tebapaapaala, naye abaana ab'olwaleero abataatuuzibwa, era ky'oba olaba oli bamugamba abakulera tebakutuuza, n'oba wa bisiraani n'opaapaala, obuukira kino obuukira kiri. Kyekyo kye bayita okutuuza. Kati yamugamba nti kwata omwana omutwale mu kika kyewammwe. Ebiseera ebisinga lwakuba abantu bava ku nnono, ebintu olwaleero bye bayise ebyobwewusa, so nga bajjajjaffe abaazuula ebintu ebyo waaliwo ensonga olubereberye okuva ku butonzi. Nagamba obutonzi buno bulina amateeka agagobererwa, era omuntu yenna nga tonnakwata mateeka ga nsi n'amateeka ag'ensi oyinza okwesanga nga gaakolebwa okuva ku butonzi. Tugenda kukola kati ennono ezo, kubanga abantu ebiseera ebisinga tebamanyi nti amateeka nnono, ekintu ky'olina okugoberera yagala oba ogaane, nga bw'otakigoberera wabaawo obusobe. Kati yamugaa tugende otwale omwana omwanjule mu kika. Omwana akuze kutuuka awo tebamulabanga mu kika, obwo si bwe busobe bwe bwogerako. Sajja omugamba ekintu ne yeetooloola, yakeetooloola yeetooloola. Kaakati nno munange, oluvannyuma lw'omukyala okwesiba nnyo ku mwami ono n'amugamba nti tulina okulekani omwana tumutwale ewammwe, yafuna booda wane mwana balina omutwala ewaabwe. Mwana ekika ki sooka olinde kyala n'agituulira sembera eri gwe ow'olubinubinu. Omukyala mu kifo kya kabina alina lubinubinu munnange, ate lwe yayagala nga tamuvuga amutwala abe nga amutwala butereevu ludda gye bamuzaala, tamutwalangayo tamwanjulangayo. Bannange, ennono kikulu, ennono tteeka eryo eriyina okugobererwa, era nga bw'otakola otyo oba oyina omulamwa gw'ovuddeko, era oyinza okuleeta akabasa mu famire yo. Kakati ate oluvannyuma ennyo tugenda okwetegereza eri abajja badduka emisinde. Baabano bali ku bwangu bwangu, bali ku bwangu bwangu, obudde sibalina. Ono ne nga tebadde esigadde, kyava agikwata ate n'asange banne bavubuka baabano yonna gye balaga. Nze naawe nagambe tuli mu kyalo walako mu Sakala, eri bajja badduka misinde. Tugenda maaso ne firimu yaffe ekyatandika butandisi. Nagambe eva mu Emis Production, ate nga bulijjo ne naawe oba otolina ki, engatto teyaliyo wabbanzibe yegaana okutuuka. Kali kumbe ne bano abajja ku piki olugendo lwali luwerako, wabula baavugira ddala akabanga. Kyokka abavubuka bano bajja basiira, babagamba ne babayise balina okuba ne bagenda maaso n'okweteekateeka. Kino kirina okuggwa. Kiki ekibayisizza munnange? Wetulengerera ne piki eri mu bbala yino eyolekera ejja mpolampola. Piki eno kyeva evaako ku ddene, ate nebaako awaka weekola ki, weeweta. Amaka ge yawetamu ge gano, waawe we yaweta. Bwemala okuweta, mukyala ng'avaako bulungi. Kati baatuuka budde bwakumakya, kubajjukira bakedde bukeezi. Musajja mukulu kye baba bamusiibula, ono ajja kukonkona wano we bamuzaala. Agenda okugira ati obudde we batuukidde mubalabika oli bagenze kulima. Yagamba musooke mulindeko awo kensooke ndabe oba ono bali mu nnimiro. Abewaka wonna si wali muntu yenna aliwo, nga bw'omanyi era ebyekyalo, okukola kw'ekyalo kuba kulima. Kati yagenda otunulira omwana, ye maama ayagadde omwana we aleetebweko ewaabwe. Kaakati munange nga tudda erudda, waliwo omusajja mukulu agenda maaso n'okulekaani asalira ebitooke. Ye mwami oli gwe twatandika naye nga nnyina alina kyagala omugamba, wabula ekyama kyalabika yafa nakyo. Aba ali awo ogenda okwetegereza nga muganda woono Omaze n'olowooza. N'amugamba nti kale nno nsanyuse munnange, onkoze obulungi obutagambika, weebale kwata kuba okulabika oddako waka. Amaze ebbanga nga taddako ka. Muganda wa. N'amugamba, nsanyuse nnyo Kulaba. okuba ndi omaze n'ojjako ewaka. Tudde. Ekintu ekyo kikulu nnyo, omuntu okuleka ni ogendako ewammwe, kubanga ono abadde aludde ogendako ewaabwe era amaze ebbanga ddene nga tajjaawo wano. Ddala. N'amugamba, ewaka ndabiriddewo bulungi nnyo era nnimidde ddala eri mpaka wansi mbakajobe emmanga ku mwala. Ono eyali omusika w'amaka wano, kitaabu yali yafa. Kati ate wali abavubuka abatuuka, weetegereze, waliwo abavubuka abatuuka kabi kabi. Bagenda okutuuka, bavubuka baali basatu, kwe kuyingira ennyumba. N'amugamba, buli wamu ndabira ddala okoze bulungi, olimye. Njagala okutuukiriza. N'amugamba, buli kye nayagala okulabika nintuukako Niyo. nina kukituukako nga nakukola nnyo. Olyonse n'ojja. Era kyobola bagamba ni enkumbi tekola ki, terimba. Kale nno ng'onaamugamba okoze bulungi okujja okulabika ni omanye waka nti kyetutudde butuuzi. Kati ng'amugamba nno noono nange ensonga endeese si yakulaba biki by'olima, wabula ndeese omwana alabike ng'ayingira mu kika. Omwana baali tebamuyingizanga mu kika. Eh? James tetwa. N'aga kati James, engeri gy'okoze ekintu ekyo ndabira ddala okoze ekintu ekyovunaanyizibwa. Owulidde nga muto wange, nze nga mukulu w'omusika, ekintu mba nya tukikole bulungi ng'abazadde baalaalika nti omwana yenna aleeteddwa owa famire tulina okuba tumuyingiza wa mu kika. Kaka tuba tuli awo, ate waliwo omuvubuka omulala owookuna atuuka, kyava alingiza mu ddiiro n'akwata ekkubo n'adda eri. Jjukira twalengedde waliwo abeeyokya akazigo eri. Ngeriyo. Kati ng'amugamba, omwana muleese, tulina kukola nnono ziri, ennono ezo ze zaakuza bakitaffe ne bajjajjaffe. Oh. Naffe okuziwangaaliramu kyamakulu nnyo. Eyo nnono kyokka. Era n'amugamba engeri y'okuyingizaamu abaana. Omwana yenna aleeteddwa tetuyinza butamukolerako mukolo, era tulina ge tetuulwewo. Njagala kuddako akawungeezi nti abaana Abinona. N'agamba ebisigadde tusooke tugende, ate omukolo ogw'okuyingiza omwana mukulu nnyo. Amusanze mu nnimiro n'amugja ku nnimiro. Kati bakwate kubo badde eka, basooke balage omwana oluggi. Mwana balina omulaga oluggi. Efirimu egenda maaso. Kakati muli eyo, muli mu saaluuni, muli mu kwetolola bwetozirigira. Gwe simenanka sima entaawuule, naye entaawuule eno tuba tuli awo, bagenda maaso n'okusima entaawuule. Kumbe omuzimu, waliwo omuzimu oguzze, gwe omuzimu ogw'omukyala. Omuzimu guno twagulabako nga gulina gwe guloosa nga gukuba enduulu, naye enduulu kwegamba oluusi eba y'ababbi oba obudduukirize. Kati gugezaako okuba gubagamba entaawuule, temwandisimye entaawuule, naye tebaguwulira. Ebiseera ebisinga emizimu gibeerawo nga gyetoolodde abantu, nga girina gye byagala okwogera mu mbeera ey'okulabula oba okutuga, naye emizimu giba tosobola kugulaba erudda kyakola bubi, erudda kyakola bulungi, kuba omuzimu singa omuntu yenna yali asobola okugulaba ne gumulabula ku buzibu obunaagwa, awo bwe bulungi obwandibadde bukka. Naye omuzimu guno naye ate bwe guba nga gusobola okulabula omuntu, kitegeeza n'oba baguwadde n'amaanyi agatuga. Kyekibi ekiriwo, bwe gunyiiga gukuba engwala. Ekyo kyekibi ekyali awo. Kati gwagezaako bagamba ebintu naye nga tewali n'omwawulira. Ensi y'emizimu n'emyoyo eyawukana ku nsi eyabambadde omubiri, era siwa banteesaganya nettabamiruka oba okutuula ku mmeeza emu side emu ku ndala, biba biragiro. Kale nno ogenda okwetegereza gwabalabula ne gubagamba nno nga bo balaba yeesi yokka. Era tugenda okwetegereza ng'amaze okwambala lubowa lwa kabombo ne kanzu mitukula mukasa mu banna mukasa baabano nga boolekera basimye entaawuule. Kati baabano baleese embabulo. Efirimu egenda maaso kuleeta entaawuule, baleese entaawuule, bagenda mu maaso. Saawa ya mukolo amaka mwe tuli. Okugenda okwetegereza kwe kujjayo Omwana omuwala eyaleeteddwa, wabaawo emikolo egimuyingiza mu kika, wabaawo emikolo egimuyingiza mu kika. Emikolo egimuyingiza mu kika, basima entaawuule era ne bawerekerezaako embabulo. Tokaaba, wagambye tulina okuleeta omwana yesaawa. Naye mukyala, nkubuuza, omwana ono nze muzaala? Omukolo guno ogw'entaawuulo nga muzibu. Ekintu kino gwe basemba ekikola nalaba yafuna atakyategeera bulungi. Tugende, okakasa ye gwe basembayo okuleeta mu ntaawuulo? Mbw amatu gaziba, entaawuulo ekola ki? Munange, nga baleeta omuzimu gwali bbali nga gulaba. Jjukira, omuzimu guno ye maama w'abaana bano ab'obulenzi ababiri. Ab'ekika. Kati nga bagaba nemwena ab'ekika, gwe tuliko gwa nnono. Omukolo guno gwe tuliko si busezi, si biki, naye tuli ku nnono. Temunna. Mu bika byaffe okuva edda n'edda ne bajjajjaffe baazaalanga abaana bakakasa nti balujja bano baabayisanga mu mulyango gw'entaawulo era baakumanga embabulo. Funa mwana. Kale nno omwana yenna engeri gy'abazze mu kika kuba kusanyuka kwereere, naye omulyango ogumuyingiza mu kika gwe guugwo. Yingizo. DNA yava dda, naye ey'ennono yabanga ya ntaawulo. Era njagala okubuuza ekibuuzo. Kati ng'aganga tetunnagenda mwana ono mussa mu ntaawulo, Wa twagala okubuuza omukyala mulamu waffe, omwana ono waawano? Ono waffe. Kubanga omwana waataba waawano, olumussa mu ntaawulo tadda. Omwana wammwe ba. Kati njagala kubabuuza. Kati ekiddako tugenda tugenda maaso. Kuteekayo entaawulo. Naye omukolo gw'entaawulo nga mulala nnyo. Alina kufa. Firimu egenda maaso. Olwayogera ku kyokufa, omukazi n'azirika. Olwayogera ku kyokufa, omukazi yazirika buzirisi. Kankimalize. Tunulira firimu. Olwayogera ku kyokufa, omukazi, musooke mulindeku. N'abawaffe. Omwana ono waffe kweri nga we tugambye taakomewo, nnyina azirise buzirisi. Emisambwa. Sooka olindeko. Ayi bajjajjanga, emisambwa egikulemberwa abalongo. Mujje. Asaalongo mbwa saalongo gwe kazaala baana. Kaakati saalongo, Bajja kuba bulungi. Omuzimu gugezaako okubagamba, bannange, temuteeka mwana mu ntaawulo. Ngaeyo. Entaawulo temuteeka. Ngeyo, naye tulina okikola. Ekintu kino. So nja kusaba mmwe Kaakati tumusewa. Omwana museeyo. Waliwo ebika ebitazannya. Bagambye kasita aba nga si waabwo. Waliwo ebika ebitazannya. Omwana kasita azuulibwa nga si waabwo, oba ogenda kukinnyonnyoka ekinnyonnyoko. Alawo n'abalala tusogenda ziika omwana ono. Kaakati ekiddako kyakumuziika, bamubulizaako ettaka. Lugo luno bwe Kati we tumala okumubulizaako ettaka ne tukola olutembe mu ngeri y'okwetooloola. Tugende bulungi. Ekyo bwe kiggwa nga tutandika okubuuka. Kale tugende maaso. Naye we tutandika okubuuka, akabonero akalaga nti omwana si waawo. Abandekera obubi. Firimu yiino. No. Ekigambo busika kitegeeza buvunaanyizibwa. Mwanirize omuzzukulu mu kika. Bagenda mu maaso. Era wabaawo ensonga. Baleese embabulo. Waffe. Bagenda maaso n'okwetooloola bwe bakanyuga omusiitwa siitwa. Bakanyugayo omusiitwa siitwa. Mwana waataba waffe, emizimu gya wano mikambwe. Ah, Bagizaala mu batabaazi baabanga batuzi. Kati njasaba abavubuka. Kaakati abavubuka, nga tumaze okukola ekyo, tumuseeko ettaka. Kati mumubike, mumubike. Temuzanyiranga ku bika ebimu, temuzanyira mu bika ebimu. Bayingiza mwana mu kika guugwo omulyango, bayingiza mwana mu kika guugwo omulyango, omulyango gw'ekika. Ah! Bannange, bannange, totya bwaba waffe. Kino kyangu, bya bulijjo, bya bulijjo bino. Naye ye omwami ono baamulugira, omwami ono ekintu kino ekyennono. Kazaala mu mwana. Awo kati ne bwoleka Baasi. Oguddako nja Kati ekiddako ne taata wa ne taata ajje kuba be bali Kati maama mwana okumuyi ne taata w'omwana ono, jjukira mwe muleeta omwana mu kika. Nzira eno era male nkomewo ne taata agenda kukikola. Kati bwe mbuuka sayidi eno okudda muli, taata naye amale abuuke, maama ye owookusatu. Yeetooloola nga bw'abadde akikola. Abala Wuliriza. Ffe abasatu, oli yekka yakikola yekka ow'ensuwa, naffe tugenda kubuuka tugende eno n'eno. Tuli ffenna? Ha! Okay. Tugenda kukola ekyo. Wabula Ebika ebimu okuyingizaayo omwana. Ebika ebimu okuyingizaayo omwana. Jjajjange bakama Laba, Kola. laba olutalo. Aha. James. James buuka. James buuka. Obuuka entaana n'ogidda. Maama yaddako. Omuwala. Maama yaddako yabuuka. Anange. Ow'embabulo yagwa ekigwo. Kabonero kyako. N'embabulo n'eyabikirawo. N'embabulo n'eyabikirawo, maama naye n'agwa muli. Omwana wa wano oyo. Baba. Oyo omwana wa wano. Gwe. Omwana wa wano. Omwana oyo wa wano. Efirimu egenda maaso. Weetegereze. Aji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 . James wankoze. Kati naye ye musi. Kino nakunyonyodde. Nagambye ne nkugamba ebintu bino tebisaanamu byakusaaga. Wantegedde omwana mwamweyazise n'omuzaayi waabwe. Kati ogenze muleeta wuuyo laba kati wagudde mu Kino kya buwangwa. Tozannyisa nnono, bintu by'ennono bya misambu, abeerawo invisible forces. Kati nze omukazi. Kati nze omukazi yaŋŋambye omwana tumuleete ewaffe, eno si ewaffe. Kati tufudde bufi. Kikyo kyo bajjajja bakinde. Kati ebintu obirabye, bajjajja baatulagira bwe batyo, ekintu kibadde, kati omusango si gwange, mmwe mumanyi. Y'enkola y'eki. Kati balina okukola ki? Bajjajja Firimu. mwenna n'abalongo, mwenna mbakowoola. Omukyala yazirise dda. Batandika omusabira. Bayita bajjajja basobole okulabika ne bayamba. N'abalongo abakola ku kyengwala babe nga baddiriza at least babeerewo okudda engulu. Oyo awedde. Yawedde dda. Kale nno. Omwana wange. Ono yatuuka akaaba bukaabi. Omwana wange aliwa? Omwana we. Omwana we. Bamuggaliddeyo ekijji kimuwambye. Wange. Ekijji kiwambye. Oh, sorry. Yebyo. Wange. Firimu egenda maaso. Omwana wange. Mukazi wattu yalaajana. Omwana wange. Alaajanira omwana. Omwana agenze. Ekyo ky'oyinza okugamba omwana alaagenda. Ho, bagenzi bange. Omwana alaagenda. Aisha, Mukama Katonda. Ekintu omwana kiki kye baakoze? Ekintu kino kye bakoze okuleka ne banyiiza bunyiiza misambwa, ne baba nga tebamanyi nti ennono nkambwe nnyo mu mbeera eyo kakaaluka n'ekaayuukanye. Nga nakoze byonna. Leero nnemeddwa n'okulima. N'agalima gabuze. Nakoze ebyo. Kaakati ono yagenda maaso n'okuleka ne yeebuuza ekyokukola, era n'atamanya kituufu ki kyakuzzaako. Uncle. Kati aba ali wano. Uncle. Waliwo ajja amuyita. Ye uncle. Oze. Munnange. Ebirowoozo. Kani ng'amugamba ebirowoozo nga ndaba bikututte. Ntudde. Kani ng'amugamba sooka otuule awo. Uncle, buzibu. Ng'amubuuza tabu ki? Ng'amugamba omanyi? N'akagyendiko. Ebbanga lye mmaze nga nze nkuuma. Kino kye nalabye. N'agamba ekintu ekyatuuse mu famire yaffe wano. Ku mikolo egyabadde wano. Omukolo ogwakoleddwa. Yaleese omwana we. Ng'amugamba nti ono muganda wange yaleese muwala we mbu ng'ayimuyingize mu kika, omwana yafudde bufi. Ebyobuwangwa n'agamba twamugamba ne tumugamba wano ennono tugirina era tulina ogigoberera, emisamba weegiri wano gyateekawo obulombolombo, enkebera eya DNA. Bano bakebera DNA ya kika, si DNA ya taata. Ne muzza engulu. N'amugamba nti olengera. Ye uncle. N'omukyala yazirikiddewo, ate omukazi yasooka n'azirika omulundi ogwasooka nga bakatandika okukola emikolo gino, oba oli awo we bandibadde bakoma, naye balemeddeko ne bagamba omwana bamuyingize mu kika. Naye omwana si wa wano. Ali mukyala Uncle James, omwana yamuzaala walala. Ebyobuwangwa tebirimba, oyo omwana teyabadde wa wano. Bano bo beesiga ennono. Ekyo kyayongera obbalaga nti kirabika James omwana alina gye yamuzaala gy'atayagala kwogera. Omukyala oli alina gye yazaala omwana gy'atayagala kwogera, mukazi wa James. Wano emisambwa gyano tegirimba. Kuliko ssebo giri gikafulu gya DNA egikukebera giti giganya bino ebiwowolo munoonye gye bimubizza. Kubanga bannimbye buli. Bakulimbye omukazi. N'agamba omukazi oyo ateekeddwa okuba nti yali agala tusiba mwana kabe kasinga engunu yamuwasiza James yajja n'olubuto. Gw'ate omwana n'amala ebbanga lyonna lyonna tebamuleeta nga muyingiza mu kika eryo lyonna lyonna ebbanga babadde balinda ki? Era baagadde muleeta kumuziika. Kaakano omukazi wattu ali wano bimusobedde. Badde eka ne bibasobera. Ekyokukola kikyabuze. Balemeddwa ekituufu ekyokukola. Kati omwana yafudde. Naye kakati omwana oyo wabanga ddala wange kiki ekyamusse? Ate kati ebyobuwangwa. Omwana oyo bw'abanga ddala kituufu wange kiki ekyamusse? Bw'aba wange kiki? Omukazi ono ayinza okuba nga yeekazaakaza n'ajja nsiba omwana? Kuba kati ekyo kiba kyakwekazaakaza. Ansiba atya omwana atali wange? Mukazi ono alina ky'atandise okukola. Ekintu ekitali kituufu. Omwana mufu. Kakati gwe nnyabo. Mbadde njagala obulimba buveewo. Njagala obulimba obugyewo. Mukazi wattu atunula. Naye kennyini yasobeddwa byampuna. Maama. Kati maama gundi ono kuba kati n'omwana takyaliwo, kati baba muyita maama ani? Ati. Nze mbuuza. Ekintu kino waliwo ku mulembe guno ekintu ky'ogamba nti omwana baamuziise ne oli nagamba amayembe gammwe ge gaamutuze. N'oli tosobola kimugamba nti munnange nnono DNA yakebedde ng'omwana si waawo. Manyi lwaki yabadde ki? Kakati omukazi olwatandika omusoyaasoya yakwatirawo omwami ettaayi. Gwe mukasajja gwe. Ekyokusirika ompita musiri wonna baka amatonda ompita kkapa. N'agamba omwana oyo wani? Muyoge waba si waba wani? Anti yafudde nga tumukebera. Wani? Omwana musajja gwe. Otandise okumpayiriza ky'ogamba mbu nayendera mu makaago. Ky'ogamba nayenda mu makaago mwe nayendera. Otandise okumpayiriza ompanda ebigambo. Gwe musajja gwe. Oyinza okuba nakusanga oli mbeerera. Ntabukira wano ku kyalo. Nakusanga mbadde ngamba wenna wenna ekitabo baali bamali batekwa kitabo. Omwana oyo waba wuwo. Yeekaza mbi yeekaza. N'oli n'amutabukira n'amugamba omwana wabanga yabadde iwaffe yafudde ki? Omukolo bagenze okugumutuusaako wabadde ozibiriza. Mbadde bagambye omukolo bagenda gukola ng'olaba. Kaakati tugenda okuddako eno. Jjajja mutuula ku lubobbo olw'engera. Wuuno. Jjajja Gayaala. Kati Jjajja Gayaala agenda maaso, manyi jjajja baba balina okugenda maaso n'omukongozi babe nga banuga eddagala. Bagenda maaso n'okunoga eddagala ly'abazzukulu. Balina okuba ni bayamba abazzukulu mu buli mbeera yonna yonna gye babalabisa okugenda maaso n'okuleka ne basabamu obuyambi. Genda maaso era jjajja yeetegereza. Genda. Owaaye. Yenge oteeke mu katasi kaffe. Njagala obe nga eddagala eryo ogenda maaso n'okuliyenga, nkubulira ekiddako. Kaakano bwe tuva eyo, mukazi wattu n'ebirowoozo bimuliko, bw'atunula bw'ati ajjukira mwana babeeranga bonna maama balina okuzannya sonko, naye omwana waliwo ekintu kyolaba kweganga omuzadde ozaala omwana n'afuuka muganda. Abazadde kituufu, omwana omuzaala n'afuuka muganda wo, ate okuzannya tekitegeeza nti oyonoonese. Maama yazannyanga n'omwana we naye nga yejjukanya, naye kati omwana ebintu byonna kale byonna agenda maaso. Walingawo essanyu ewaka, waliwo ekintu kyokola n'ogaana, naye mu bulamu omwana omutwala mu kika kibadde kikulu nga yeetagisa okumanya ewaabwe. Naye ddala ddala ekyokutwala omwana mu kika omukozesa DNA y'abalongo n'emisambwa yali yeetagisa. Ebiseera ebisinga oba n'essanyu lyo n'oyagala ate essanyu olyongereko. Luusi bw'otunulira ekika kikulu, naye ate famire kikulu nnyo. Famire ebeera mu kika. Kati famire kikulu nnyo okusinga ekika, kuba awatali famire toba na kika kyakwegattako. Kati ensonga ezo zirina okutunulirwanga n'omuntu alowooleza emirundi ebiri. Maama agenda maaso, bazanyanga aminamina dalasiye, kumbe bino abiroota buli weebakawo. Bambi aloota ebiseera ebyo, essanyu lye yamalanga ng'ali n'omwana we. Ebiseera ebisinga osanga omuzadde ng'akuba omwana, mukuba omutwe gwajula ogwogoloza, naye nga mu kumukuba oluusi aba ayagala kulabika ni omwana we baamugunjula. Waliwo wootuuka ekintu ne kikusobera busobezi. Firimu egenda maaso, ati nno omuzimu gumuyingiddemu, omuzimu gwa nazaala we ne gujja gumuyingiramu. Njagala olabe era bwe gumala omuyingiramu yatambulirawo. Ha, yali mukazi mutonotono, naye yagenda aweza amawawaatiro, yagenda ajagala dde ati azimbagatanya alinga sekoko wuli, n'alyoka ayingira ebbala. Njagala olabe, tunuulira, omuzimu gumuyingidde. Kati raba gye yasibira, bwe yatuuka ne gumuvaamu, ate ono n'agwa wansi. Kakati ono agenda ofuluma, jjajja gayaala agenda okwetegereza omukyalo ono, si kwe kudda engulu. Muwala. Nyabo. Anji jjajja. Kiki ekiriwo? Obadde ki? Jjajja, ntuuse ntya wano? Tamanyi na ngeri gyazze. Ha, ajidde ku pikipiki ng'emisinde gyeri tagimanyi. Bwe bati abantu bwe batambulanga eŋŋendo ne bagaa ni gundi yayise mu mpewo, kumbe oba otambula naye oba otambula oba tobiwulira. Yazaalawo gwegukule. Kati ng'amugamba omuzimu gwa Nazarawo gwe gukwetisse empaka wano, omuzimu gwa Nazarawo Na buva ku mwana wo. N'agamba bino byonna omuzimu okutabuka kiddiridde oluvannyuma lw'omwana we eyafudde, era nga ye muzzukulu omubereberye eri omuzimu gwa nazaalawo. Kati omuzimu gwanyiize. Ziika yavaako omutawaana, era ensonga kinyazaalawo. Ng'amugamba ndi omuzimu gutabuse. Mwana wamuzaala mu bbaawo yennyini. Kati ng'amugamba era saagala ogende maaso na kubuusabuusa. Obukakafu obulengerwa okusinziira ku binoculars ez'abajjajja zirengedde nti omwana wa muzaala wa bbaawe, ekyo tekikweraliikiriza, tewamwenda. Era yensonga lwaki nyazaalawo yakwetisse bukolokolo. Kaakati ng'amugamba era nazaalawo ng'omuzimu okuleeta wano gwagadde omanye amazima. Amazima ki ekyaviirako omwana wo? Amazima agaviirako omwana we okufa ogamanyi? Nedda jjajja. Kikiriza. N'amugamba, jjajja, njagala gamanya. Okuleeta omuzimu gwa nyaza. N'agamba omuzimu Ja wano. Okukuleeta. Tubuulire amazima. Gulina okutubuulira amazima, omuzimu gwa nazaala. Tubuulire amazima gwogere naye. Era kirimu obuzibu bw'amaanyi. Bwe gunaaba gutubuulidde, naye ndaba buzibu obwolekedde. Wange Nsobola okuguyita naye ebinaddirira nga gutuuse. Yamuganza okuguleeta sigaana, naye kiki ekiddako nga gumaze okujja? Okwagala kubanga ndokyagala okumanya. Okuba kumanya. N'amugamba nti wooli oyagadde omanye buli kimu kyonna ekiriwo. Kumanya naye ebinaddirira. N'agamba nti ebinaava mu kumanya kuddayo nze naawe famire yo, abaana bo, abaana ba bbaawo. Ebinaava mu kumanya amazima tunuulira olw'omuzimu ogwo. Muzimu gwandireeta akabasa. Negwogera bwe gugaana okuddayo. Kati omuzimu guno singa gujja mbu ne gwogera amazima yonna ku lukuusi gye guvudde okujja okugwogera amazima gulina okuddayo, naye bwe gutaddeyo kubanga bagenda kuguzuukusiriza mu busungu, kuba guli mu busungu. Singa tuguleeta ne gutaddayo waliwo emiranga. Wuliriza, agambye waliwo emiranga. Muzukulu anjajja jangu munnange. Genda tasa kaffe kali etukoleramu emikolo yongeramu ku mazzi ng'agenda maaso atandika okukola obusawo bwe, atandika okukola obusawo bwe. Ono alinda kimu. Muzukulu ng'oluddeyo. Waaye nga tojja munnange nga baleeta akataasa. Beera ng'owuliriza nnyo eno. Owulira nga nkwira nkola ki? Ng'okola ki? Kale. Kati oli nga bamugamba asooka addeyo, bwe banaamuyita anajja. Ebiddako ebiddako munnange. Saawa yakuyita muzimu gujje, bagenda guyita, bagenda maaso batandika okuguyita. Kale nkukowoola yanguwako nga batandika oyita azimu. Gwomuleese engeri gy'omwetiisa obadde emmotoka ye ogera era w'omuleese n'omugunda wano wabaddewo ensonga gy'oyagala okugusa. Jangu otubuulire. Baguyita baguyita oliwanga tojja gwe weeyuko wapi? Yanguwa ha oli luyi ki? Baasi ne gweraga bulijjo gubadde tegweraga. Kyekiri kyagambye omuzimu guyinza okuba nga gutambula naye ogusitulayo okuba nga gukulaga ekifaananyi mwe gujjira awo okuguzaayo we wali okusiitaana, we wali okula n'okuwomba essowaani paka wano mu mbuga nyabo. Kaakati nga batandika okugusoyasoya. Kati okwogera kati tubuulire kiki ekyakulesezza ono mu mbuga wano. Wange wuuno mugambe. Yogera ekituufu. Yogera omugamba kyonna kyonna kye wali wagadde okubanga omutegeeza ensonga eyamuleese wano. Gwa onooyogera oba oli kabukasiro z'obunidde. Kati kano akadde mumwa mubuuli. Omuzimu nga bagenda mu maaso bagutabukira. Ogera onooyogera toyogere. Talina musango. Ng'amugamba mukamwana wange talina buzibu. Talina musango. Era sirina kyemuvunaana. Buzibu gye waavudde. N'agamba ekyaguddewo okuzika kwe kuba ni baaziisa omuzzukulu wange. Yagezezzaako okulabula ekikulwa ekyo kirimu okuba naye tebasobodde mulaba. Omwana. Wuliriza bulungi. Kale nno wulira si kyekika kye. N'agamba nti omwana kituufu gye babadde bagezaako mulaba omuyingiza mu kika si kyekyabadde ekika, naye nga tekiva nti si lwakuba gwe omwana wamuzaala bbali, wabula omwana oyo bbaawo gwe sizaala mu kika ekyo. Wulira tabbu. Nyonyola. Kati oli tebamuyisa mulyango gw'ekika. Omanye abakyala baculumpanya mu bulamu bwalabika yaculupya omwana aleme kuyita mu mulyango gw'ekika singa naye zaagenda dda. Kaakati be bassa omwana naye gwe wennyini gwe wassa omuzzukulu. Kaakati ng'agamba alina obusungu ku basse muzzukulu we era ayagala kulaba abantu abo abasse muzzukulu we mu mbeera yonna ey'okubeesasuza ayagala kuwoolera. Eyabadde kati njagala buli eyabadde ku mukolo ogwo ogw'okuziika ogw'okwagala okulabika nti bagenda maaso n'okutta muzzukulu wange. Yamugamba apaana okubonerezebwa. Ekyo toteekeddwa kikola bw'otyo, olowooza bw'otyo oba mubi nnyo. Kubanga gwe Mubaamu omuzimu omuzadde, naye gwe ate olabika oli mussi. N'otayogera. Kubanga singa wayogera ebintu bino olubereberye, mutabani wo n'omuleka nga ali mu kika ekituufu, ebizibu bino tebyandibadde. Yensonga lwaki gwe aba ayagala agunyweze ne gupasuka, abadde ayagala aguteeke mu kataasa agunaaze ebigere. Emu. Gudduse gwo, gulina obusungu bwagwo, gubanja kimu basse omuzzukulu. Tebagunnemerera okukwata. Kati nno tulina okugunyweza. Ebizibu bizze, ebizibu byolekedde. Yagamba ebizibu bizze, tukoze tutya? Firimu egenda mu maaso. Kaakati munange tugenda okudda erudda, waliwo ajja bano aze kutyaba kunku. Genda maaso, ali mu kutyaba nku, naye aba ali awo. Mpulidde bubi, mpulidde bubi. Yawulira obu kubanga alinga alina kyawulidde, naye genda okwetegereza, ali mu nku, ali mu nku, naye waliwo wookulaba n'ojja olaba bubi. Yalaba n'abanga atalabye, ate alabye na ndabye bulungi kweri. E bulungi, ndabye bulungi oba agenda okwetegereza, muzimu gumweyolese eyagujja emagombe, yaguyigiriza laba 100, eyagujja emagombe, yaguwadde ekitone ki, yagujja egubuuza. Kati gutandise okuboneka, gulabikira abantu. Ne bwodduka, ne bwodduka, ne bwodduka, firimu egenda maaso. Tunuulira olutalo, efirimu egenda maaso. Njagala olabe gwe gwe. Muzukulu wange. Ne mulyoka mutta omwana wange ow'obuzzukulu, ne mulyoka mutta omuzzukulu, mutta omuzzukulu, omuzzukulu mumutta. Firimu egenda maaso. Agigigigigigi. Nze nali ntuukiriza miko. Naye kati ate nze emikolo gye bantuma, ate ffe twamutta, ffe batugamba kukola, nze nagira ne tusi yekweka. Ah. Wulira ejjute mu nsingo ne mu kiwato, yeyogera olulimi. Genda okuwulira ekiri mu kiwato. Mizimu giba mizadde nga bali ku nsi, naye bwe bafa baaba abantu batabuka, abantu batabuka. Gugambye gwagala buli omu eyali mu kikolwa ekyo. Tuba tuli awo. Katonda watu, ate kiki nammwe? Moto dduka. Mama Jovia. Owai. Otandika ddi okubuuka? Kati otandise okubuuka. Tuwulira ebi. Ono manyi ayingiddewo mu kubuuka. Kiki? Sabo. Bulijjo mulina amayembe gammwe ge gasa omwanange. Ende. Singande. Namugamba mpitaako. Kiki ekigira ma? Oyo omukazi nze simanyanga, bulijjo mukongozi. Njagala kumanya kituufu ku mwana wange. Mazima kimwana. Baagala bamanye ekyatta omwana. Omwana. Muli wano muli mukunnyonnyola, obudde bwagenze dda. Kaakano obudde bwabayiseeko. N'amugamba twolekere. Genda nga kitegedde. Nze siyina gye ndaga, mpozi mumbule ki ekintwaza. Sigala wano. Sigala wano, ffe tugenze. Bw'oba toyagala genda, gw'omanyi. Kati kugenda, kale tugende. Tamanyi gye bamutwala, awuza kale tugende. Babaddeko ne Kaaka tugenda okudda eno. Tubigendereko, toli wa kika kyaffe. Toli wa kika kya. Ebintu ebyagenze maaso n'okubeera, waliwo abyekokkola. Watanga nze gwe baddako. Gwe gwe baddako. Eh, woza toli wa kika kyaffe. Kaakati ono yatidde. Ndi wa kika, naye ebyo ebintu mwanzi sibyaga. Ono awulira akwera eddala ebintu by'okulabika ndi bagenda maaso n'okugira okusimayo okuyingiza abantu mu kika mu ngeri eyo. Kati obuusa. Abantu baasi baasi baasi, laba okuyaayana, laba okuyaayana. Omuzimu, omuzimu gwe bayingiza ono obuyukiyuki. Banange, wuuli gukambuwadde, gukambuwadde. Aliwa yo wulira ensepe kyana gwe uli marebe kulaba nkwegomba kyana gwe. Efirimu egenda maaso. Mwana gwe naye bulira kugamba tobiwulira. Oba lwaki buli anayimba asookera mu buti kaakati oba ekika kyabwe nkiva ono ekika kifulumye oba gumutugira kika yagaye ekika kyammwe nkiikyo oyagala kidduka nga wowe maama nsonyiwa nze saabirimu ebyabali baŋŋamba bugambi nze nabawerekedde buwerekezi sirina wakika olimba mukambwe. Abadde mu lukwe lwakutta mwazise omuzzukulu era mwabadde mu lukwe lw'okutta omuzzukulu. Engeri gye mwabadde mu lukwe ne gunyiga gulina engeri gye gunyiga gusonga busonzi gusonga busonzi. Firimu egenda maaso gusonga ne gutema. Nakugamba nnyolozi nga gwowoza Maria wewe aleko kati nakugamba ndikuyimbira kayimba kakobeko nimaze Maria ategwoni onebalewo. Oba ekisadda kyabadde kijongolofu kyabaddemu amazzi kuba bagamba amagezi gaba mu kiti naye alabika yakubye kibisibisi n'ennyumba nga kimanyi mama Maria wololo oyimba Maria ali mu muwovakeddo. Kumba omuzimu gwatabuse gwakatwala basatu abalabika okuba baali mu lukwe. Ono ye engeri gy'agala okuyimba akwatako mukwate. Gwe Maria Mari Maria Mari Maria Maria olowooza Maria. Kale buno obuti bulijjo buwooma kuba ate mwanyi zino nankani kiguyi kitukula ate mpulira ogenda emuga kuba waliwo okuserengeta awo kati ate omisinde ono kwe kugogolo kati okulima ati ate senke kuba agenza ogira empumumpu ng'ate waliwo okubasalira ebitooke awo kabalaze kwerumbugu tunuulira ogenda okwetegereza ya ya owulira akabugumu awulira abuguumirire gwe eno emmotoka etava mu kifo emmotoka eno yaseeredde obwenkanidde wano mipiira mikadde. Firimu yiino firimu yiino musajja mukulu nga yeetema sipeeya ata muwala gwe tukoye okutuyitirako ng'oli weerere yambala yambalako naawe atange batange naye nga tonzikuwe nazigaanira ddi era nga we nagaana ddi okuwa engatto kwata. Firimu egenda maaso tunuulira kale kale wulira tabbu wulira tabbu yakabatange ereserero olubalala suka yange ebulangiti kale piro owezika banange kantuuka ate banagamba sanyumye musono guugu ono bamusudde eddalu ono ye bamusudde eddalu agenda okulira ng'abuguma engatto wali engatto wali engatto wali. Firimu egenda maaso. Firimu egenda maaso. Laba firimu. Omuvubuka Omuvubuka abadde omulamu ku kyalo nga bamwenyumirizaamu. Embeera etabuse. Embeera yeeyongedde okutabuka. Kaaka tukwate kuba okudda eri omusika. Genda maaso jjukira naye ebirowoozo byali bimutta ku mulundi guli. Eh. Yagenda maaso banne ye akyabalaba bavubuka ennaku zino batambula. Kati yagamba ono baba bakomyewo nina emirimu gye baagala bankolere. Kumbe abavubuka abamu bafiiridde ku ttale. Babayisizaamu empi tuba tuli awo. Ogenda okwetegereza maama we. Mwasse muzzukulu wange. Maama kiki ekyabadde? Namugamba nti mune maama Jimmy yaze nagamba omwana wa wano. Ate ng'omwana tumanyi bulungi nti wano ebyaffe byaki bya nnono tuyisa mu nnono mukebera. Ogenda okwetegereza. Ono ayomba n'omuzimu. Oyomba nani? Oyomba oyomba n'omuzimu. Kino ebyobuwangwa tebirimba, tebirimba. Omuzimu oyomba nagwo. Olabye maama musonyiwe bambi. Kwegalidde munange totumalaawo. Kati ogenda okwetegereza. Ogenda okwetegereza. Jjajja Lugayaavu. Gayaala. N'okufuna ku ntambula ey'amangu. Gwe neekwata. Kaakati nno yanguwa. Obudde butulese. Tulina kutambula tuti. Siripa ze zaasigala. Munange. Kati ate okaanira bazzukulu ate n'ono omutta busi. Tuba tuli awo. Gwe nnyabo. Gwe tetugenda kwegayirira. Tujja kumanya. Ekyo bw'oba ogenda ng'otta busi bantu bw'otyo. Mizimu gyonna gyonna egibeera emikambwe gibaako ensonga gye gigoba. Era emizimu emizadde ate tegiringa gwe omutemu. Ne gwogera Jimmy si wa wano. Oli wa Busuulwa. Mutabani wa Busuulwa. Ntegedde. Jimmy yali mutabani wa Busuulwa. Bannange. Kano akadde. Firimu egenda maaso. Konna kubeera Gwe. Ndi munyiivu. Ojja kugenda. Oli munyiivu ensobi yo. Ono yagenda okiwulira bamuzaale wa Busuulwa ate wa Busuulwa baabali. Busuulwa eri mutabani oba mutabani maama yali anoonya ki ewa Busuulwa mu nsiisira. Kale nno ogenda okubeera mu kika ekyavu ono awulira ekizibu bannange. Sigenda. Maama omuzimu guno. Ono nno jjajja amaanyi yali agayina. Naye omuzimu guno gulina amaanyi. Omuzimu gulina amaanyi. Gwe atunze mutunge. Baasi. Sooka okwate. Muwala wange. Mu nsuwa. Taata. Owange naye agenda. Nja kubibanyonyola. Taata ogenda nayo. Ogenda okwetegereza. Ono yagamba kaagukabbye ke yeeyongereyo. Muwalawo. Muwalawo. Ogaterera. N'agamba nti tofayo muwalawo yajja kuba bulungi. Omuzimu ngukutte. Oyo ajja kuba bulungi totya. Kati Jimmy ate ndowooza alina kufuluba wano kuba eno bagatta maama era ono asigala muganda we. Naye ate alina tambula ng'adda wa Busuulwa. Genda okuyita muganda we. Ebyo byonna abadde nkugamba nga gwe weewakanya. Kale Jimmy yali tamanyi. Muganda, katugenda kukola tutya? Tamanyi kyazzaako. Ebintu bimulemye okutegeera. Muzimu gwa nnyina gwogedde. Gwali gwa muzaala wa Busuulwa. Bannange, James, bannange, muwala, muwala. Ono abadde awedde kwepankira ku muzimu era alifa tazzeemu kuvuma wadde akazimu akabiibibi. Tazaalibwa mu maka muno. Ha? Yasagambye. Kale eggulire lyali lizze. Eryali liraga nti James muganda waabwe mu nnyina, naye nga si wa mu nju era si wa luggya luno. Ogenda okudda eno waliwo gwe baaloze ensepe. Wuuli. Gwe. Migaati ngiraba sigireka. Yakutte obuliri. Kati bw'ovaawo ng'ogamba oba oyo omuvubuka bambi aba yabbye ki? Naye ate oluusi aba talina kyabbye. Aba talina kyabbye. Eba nsobi. Mu nsi muno abantu bakola ensobi nga tebamanyi, ensobi ne zijja zifuuka ekizibu. Kale no tugenda okuva eyo nga tukomawo ewa jjajja. Genda okudda ewa jjajja, zimu yagukutte era okulabika ndi ataasa bannaffe, naye agenda okujja awulira amaloboozi, kubanga nga bo bajjajja baba bamanyi okuwulira ekintu ekitali kituufu. Manyi waliwo aliwo wano. Kati waliwo eri kyawulira ye jjajja aba awulira ndi waliwo azze nga teyeeraga. Jayo nkimanyi. Ani eyeekwekakweka? Jayo nkimanyi. Ani eyeekweka otuukatuuka ano onsooberera? Faayo nina gye Ani ansooberera? Faayo ntegeere kiki ekiri. Waliwo amusooberera. Genda okwetegereza. Ogenda okwetegereza. Omuzimu nagusibizza byayi. Omuzimu yagukutte. Baana bano banjogezza wamma. So bw'omala ogukwata obunira. Bamukozesezza ensobi. Ye abaana na Mu kukwata omuzimu abaana bagamusirike tebasirika. Kati omuzimu guno ogutandika okuba obulali, akabonero akalaga teyagunywezeza, yagusibizza byayi. Mulimu emizimu nga gyakuwalulwa ku njegere. Guno yakoze obubi, yagugulidde omuguwa gwa mbuzi ate nga gwali gugwana gwa ŋŋamiya. Akati wetujja okutandikira ekyokubiri eniyo bwetubeera bisse ebadde eva mubanafu ababomala studios. Nate abadde Kalema Muhammadi Musilawule, Kyambadde Frank Semudu Akimu. Tubaagala nnyo mwena abatwagire bina Uganda mwena gye musinziira okulaba. Abankuumire.